Dr. Mirembe Joel, President wa Medical Interns, Uganda, mwaka 2018-2019. Echo kugamba nti abantu bakoseddwa mu kwekalakasa kuno kituufu bakoseddwa, naye abantu bali bakosebwa nnyo era nga wetuli olw'ensonga nti tetulina madagala gabajjanjaba. N'olw'ekyo olaba ensonga lwaki abasawo bateeka wansi bikola, tetubalina bikozesebwa madagala, ate n'ekirala n'abasawo bonna enkola gye bakoleramu, mbeera gye bakoleramu eri bubi nnyo nnyo, yeetaaga kukola ki? Kunogera ddagala. Abasawo baali tebasasuddwa bbanga eddene, abasawo basasulwa akasente katini, abasawo bano tebalina nju ku malwaliro gye bakolera, abasawo bano be bamu tebalina mmere gye balya ku mirimu, ate bakola ssaawa 24, n'ensonga endala eziri ku mateeka engeri abasawo gye bakolamu gavumenti g'ereeta. Tusazeewo oluvannyuma lw'ennaku 12 ne tuyimirizaamu mu keediimu kano, ne tuddayo okukola olw'ensonga nti emisaala egy'emyezi egibadde gibanjibwa gyasasuddwa, kati emisaala egyo gigenda kukozesebwa transporting abasawo n'okusasula abalandiroodi n'obuntu obulala bubadde bulemesa abasawo okukola ki? Okujja okukola. N'ekyokubiri, enteesa wakati wa gavumenti n'abasawo zagguddwawo buto era zigenda tandika ku lwokubiri lwa wiiki eno. Okunogera bino ebizibu ebisatu ebinene, eddagala, n'olwekyo n'abasawo ne basalawo okuddayo okukola olw'ebisuubizo bya gavumenti ebyo, ate nga bitandise okukola kubanga basuubiza okusasula ne basasula, ate basuubiza enteeseganya n'olunaku lwe balukola ki? Ne balutuwa. Ate era tubadde mu nnaku zine 12 tuteeseganya naye nga tetunnatuuka kukisembayo, nga tetunnaba kutuuka kukikola ki? Kukisembayo.